Baramusizako mwebale nyo kubanga mutugoberera. Agangeze wa Sawa Emmanuel. Yep. Olwaleero sawa ntono nnyo okuva kati nja kuba ndi n'omwana omuwala Tracy. Kadeko kukeya. Mama. Happy birthday. Eri omwana omuwala Tracy. Erinnya lye ly'okubiri banandyera bidde. Ojja disjukiza nga tuli awo ku kifo. Olwaleero omwana omuwala Tracy ajaguza emyaka ndowooza 22. Because young Amash is 21, if I'm not forgotten. 21. Tracy, omuchara asinga akabina akanene mu music industry. Omwana omuwala dance oyo okuva mu Yugi Extra. Ositegeera. Yeah. Nanyumiza amuko naye nangamba Emma. Namukubidde ku kasimu. Teyategedde wa kikini muga wayo oli otyo okimanyi lyonna kuzo mwezi bbiri. Anamukubidde ekyo kiro. Ne mugamba okimanyi nti enkya nakuzo mwezi bbiri. Nangamba ye nkimanyi nakuza mwezi bbiri konzo kyo. Aha mwezi ba bbiri nyo okimanyi nti birthday yo yanja. Ye. Konze kati apato ogitegedde wa. Nze sitegese bate. Era ngenda kubeerawo katale wali nga ntunda nakati wange. Konze, okay. Tugenda ku surprising cake. Yeah. Sibanyo babiwulidde, ayinza kuba tabiwulidde. Sawa, nja kugendayo mukyalire koko. Mubuuzeeko bambi. Mubuuzeeko. Omuwala Tracy. She's a very good dancer, very nice lady. Talina kuzibu. Wali ku katale wakolere. Wali sawa, wa. Ye watundira nakati we. Mwana oyo dansa mu kibiina kya Yugi Extra featuring mu video za Gravity omuntu gye baperforminga nnyo bonna abeera ayina video ya featuring eya Palaso. Ya ye mwana omuwala oyo Tracy. So wish you a very happy birthday. Otulabira mami Rema, mami akuzaala ne baganda baabalala n'abasigadde. Yes. Tujja kwa visitinga ko mtu walinda ku cake aliyeko aliyeko asaleko ne banne pola tulaba ate ekiddako kale tujja ku meeting andoza nga tuva ku birthday address ze wasemane